Hello, my name's Judy Semugabi Bachaita, and today I'm back with Luganda lesson 15, essomo ery'ekkumi n'ettaano mu Luganda. In lesson 14 we learnt about parts of our body. So now we are going to continue with the same lesson. Ebitundu by'emibiri gyaffe, ekitundu ekyokubiri. Our body parts, part 2. These are the body parts I'm talking about. So in this slide we're going to talk about ettama and omumwa. Ettama cheek. Ettama lyo lizimbye. Ettama lyo lizimbye. Your cheek is swollen. Olina amatama amanene. Olina amatama amanene. You have big cheeks. Omumwa. Omumwa, mouth. Omumwa gwo munene. Omumwa gwo munene. Your mouth is big. Bikka ku mimwa gyo. Bikka ku mimwa gyo. Close your mouth. Now, ekifuba and olukokola. Ekifuba, chest. Ekifuba kyo kigazi. Ekifuba kyo kigazi. Your chest is wide. Mpulira obulumi mu kifuba. Mpulira obulumi mu kifuba. I feel pain in my chest. Olukokola. Olukokola, elbow. Tofunya lukokola. Tofunya lukokola. Don't bend your elbow. Kololela mu lukokola lwo. Kololela mu lukokola lwo. Cough into your elbow. Omukono. Omukono, hand. Omukono gwo muwanvu nnyo. Omukono gwo muwanvu nnyo. Your hand is very long. Wanika emikono waggulu. Wanika emikono waggulu. Put your hands up. Olubuto. Olubuto, stomach. Olubuto lunuma. Olubuto lunuma. I have a stomach ache. Oli lubuto. Oli lubuto. Are you pregnant? Question mark is missing here. A VV. A VV, that's the knee in English. A VV linuma. A VV linuma. My knee is painful. Fukamira wansi. Fukamira wansi. Kneel down. Ebigere, foot. Ebigere, foot. Olina ekigere ekiwanvu. Olina ekigere ekiwanvu. You have a long foot. Ebigere byo binene nnyo. Ebigere byo binene nnyo. Your feet is very big. Engalo. Engalo, that's finger. Engalo zo mpanvu nnyo.
engalo zo mpanvu nnyo. Your finger is long. Olina engalo ennene. Olina engalo ennene. You have big fingers. Okugulu. Okugulu, leg. Olina okugulu okunene. Olina okugulu okunene. You have a big leg. Amagulu go mawanvu. Amagulu go mawanvu. Your legs are long. Obugere. Obugere. This is supposed to be E, not O. Obugere, toes. Olina obugere obutono. Olina obugere obutono. You have small toes. This is the end of our lesson 15. Enkomerero y'essomo ery'15. Thank you for listening. Weebale kuwuliriza in singular. Weebale kuwuliriza in plural. Mwebale kuwuliriza. In case you missed my other lessons, you can find them on my YouTube channel, Judy's Basket. Please don't forget to subscribe when you get there. Thank you so much. Weebale nnyo. Weebale nnyo, singular. Mwebale nnyo. Mwebale nnyo, that's plural. Goodbye. Goodbye. Weraba, singular. Weraba. Mweraba, that's plural. Mweraba. Thank you so much for listening to me. Hopefully you learned something out of this lesson. Thank you. Goodbye.